Toli mwavu ku Bukedde TV. Nkulamusizza nkwebaza okubeera ku Bukedde TV nze Innocent Gusolwa. Olugero luno lwali mu America ne lugero lw'amaanyi. Bobosola okuba ng'onoonya njaddu ku nyumizo jja tutegeera. Lwali lwa byamagero nnyo. Lwali lwa mukyala eyali olubuto. Bw'abeera olubuto ng'alina katabanike bakayita Keren. Keren olw'okuba baali baagala manyire muganda we. Nibatandika okumwagazisa nga bamugamba ajja ayimbire muganda we. Yali mu lubuto. Namuyimbira ng'obuyimba, namuyimbira obuyimba asobole okumanyira muganda we. Abazadde mwenda mukimanyi okuwagazisa omwana munne agenda okuzaalibwa. Kiseera kyatuuka omwana yali muwala. Bwe yazaalibwa yali mulwadde. N'abeera mu ddwaliro, Abasawo ne bagamba nti agenda kufa. Yali mulwadde. Bw'abeera omulwadde okafubuka kano ak'emyaka etaano kannyina kamuyimbiranga obuyimba kwololeka esitwe ne taata ne kagamba njaga agenda kulaba ku mwannyinaze omuto. Yali mu ddwaliro gye batakkiriza bantu intensive care. Ne bamugaana. Bwe bamugaana abazadde ne bagamba ndaba agenda kufa ng'amaanyi gabaweddemu. Ne kagamba njagala kumuyimbira kubanga bambi kaali kato. Sala magezi ne bakambaza bibaka ambaza bikakizo okuyingira katuoke eri omusawo n'akatabukira kafulume. Mama n'ava mu mbeera n'agamba tagenda kufuluma alina okuyimbira mwannyina. Wamagenda maaso omuyimbire kibaawo kibe waakiri kafe nga mwannyina amuyimbidde. Musawo n'agwamu amaanyi ne katandika okumuyimbira oluyimba. Kamuyimba oluyimba you are my sunshine saagala ogende n'ebirala bagenda okulaba ng'omuto atandise okuddamu amaanyi. Entuno sisitansi okuba mama natia nyo nagamba genda maso yimba. Yimba natanko kuyimba. Bluwe ya yimba ngo mutoli nga agenda damu amanyi. Nenkera, Mubimpi mpi omwana yawona. Bubosa okuno nyelizo lugwelo jeruli mu Amerika bali mu Arizona. Ba doktor nebagama lichewo unyo. Yali mirako. Na ye ataba la bachitunia mongeri indala. Okakana omwana yawona. Bintu bibiri bisatu bituigamu. One Toggwamu amaanyi kakibenga ki. Ensonga yo nekutuukako. Toggwamu amaanyi obosola okuwona. Si nsonga abakugu bagambye nti business tekyasobola kusituka ogenda kufa. Kyonna kye bakugamba Toggwamu suubi. Essuubi eryo liyinza okuyita mwana omuto. Omukadde omuntu omulala yenna. N'olwekyo ku ssaawa esembayo. Omuntu yenna omuwanga omukisa n'agezaako. Mukama ayinza okuba ku olwo ng'ayise mu mwana muto. Oboyo gwagaya ne wabeera we suubi mu mbeera yonna gy'obeerawo ebikubeerako Toggwamu suubi naye suubi reba mu kintu ekyo ky'ogaya oba osobola okuwona. Toli mwavu mutwe gwo gwe mwavu.